Yo Gundam, yo get it! Omana chwa teka konti na muandua AK-47. Titegezi wa mkazi teba mumanyi. Bumanyi na AK-47. Zetu sura kuandika maule no gamanti. Bawa andika kaya wisdom. Titegezi rinya kaya wisdom. Yes, imba da. Nemu chala we. Bata ya konti na muandua AK-47. Actually, AK-47 ya msinga neri nyanga alimutana. Palala papa. AK-47 ya alimutana msinga erinya. Asingani. Bona combined. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Mokoto kwa Uganda Byogere. Yes. Kwa tengo tulawa. Weba inyewa lide dala. Nino mchala mwita mama. Agamba yangamba yaku ya juzi wa ya vila Denmark. Yangamba ya mwita mama. Na yaku agala nyo. Kila yangamba utumirenga ko. Mama kubilako kusimu abela Denmark. Denmark. Erinya ye mama. Yangamba ye mama. Okay mama banange. Nkutumideko mwena. Bananga nabe Denmark. Mwena mba tumideko. Mchala Erinya ndiye na vitelimfa de mutu batai. Nemo nulabela yuko yumami wange. Nisoro mwela vila. Ne oliba mita mchala muyanga. Erinya ndiye na vitelia chiganda nyo. Bana imba tumideko. Bana imujukile nti nunga asatu mulu mu. Omwezi gwa musanvu nzija ku Regency Hotel. Mu UK. Regency Hotel. Tugenda kubanga tuchifa bakula. Tuwa mazo balaganti. Eri nambiru. Ngenda kubana ye. John Black. Tumanvi. Ngenda kubanga ambanyo nyoro muimbi omomu. Yes. So, musama time. Bobo rio teka sentence. Ngenda kubana dina wo ingila wotu. Tula kumeza. Ya. Lindi ya kaya wisdom. 3 hours of talking. Yes. Yes, bikwa ataku Uganda, uteka wa sen. Agenda ati anga tafunye muna maulire huu. Johnny asimanya anti kati. Mbate anti nagambi buri wiki ngenda kuogela yo muhimbi, ageno kumpelekela. Ne wa maulire, ogela mogele. Ene wa maulire, usanja mogele. Amari inge nyo. Anti memuati ya COVID. Era wola wanga, kwache tuwade tutia, Boris Johnson inga tumuli indi wa kuogela. Ne kati, byonna. Wee, sawa yon, natukena kuwanga tubalaga gundi. Yes, nekwa olabi enti, omanya abantu bawa ne Uganda mugenda ne mtu zanyirako. Neba za Katonda, kubanga antade mchifonti, na abantu ba diaspora, baso lo kutegira. Tukaye wisdom wa mtama na umula la jewa na yogerewa. Aba mwemu wana mdaba muduke wa uono simigo, ne muduke, no wa weli nerina mabere, ne muduke. Filibyo! Yes, substance. Simanyi ogeza nanti yukulira. Simanyi oba omwana seguya wa mukoze eki? Seguya yani. Izo rabadaba. Rabadaba. Oze ya imba chi? Rabadaba muyimbi. Ano. Rabadaba mchia. Manya. Chembuziza. Mbaga sike na kuyimba chi. Pozi ya badechi. Yes, rabadaba. Aga mwamukono gwe mwagogere de. Bani. Ya mukati gore. Nani. Yakada mukati gore yaba mukolo gwe ne mukazi we mazi ngo mukolo gwe mulunji nyo ne mugukakana banani rabadaba njagala mugamba bwenzi fenna covid atutrot atutekagudde yo kati kankubule ekinchimu kati kalamu ngo tuka ngolaba muchala anyirira lwakwago ine myaka abiri nga ine myaka anango ngo ngamba wisdom muchala gwenjagala. Uya ina ne future yange mungalunga ngankugana kuwerekera nako. Yes, dafu na dala weba weringo solo matika. Omuchala abera bungereza simanya America simanyi Canada. Magi. Eranze ngamba abana abasiba wanu mujji. Olaba abana tukalama abasiba mujji mu dala bakuka. Ndaba kwanye ba girlfriend ba. Asiba mujji. Nakora six pack no bongo ne uba zero. Nakora six pack bali emirondo emimwa basiba mujji. Hey, chiba kolelela. Atamu funye ngodao. Hey, chosimu. Terongo itanga mugi, ngo omuganda kwa nini. Ngo itawala. Siriasi. Ngo ni nao itawala. Anche ngamba, nsoke te kubana bonna. Omuvuka wenna. Omanyika nkuburi. Ebintu bino byafuse byakubaza. Olaba abanyankola abo. Abanyankola ojo kuwasa muwala wa kutunia bwati naga family. Chichovola bagala nyoku umobu gagabu abo. Nenteza abo. Kati mwabantu b'ebitundu ebirala nga ffe naddala ffe abalinamu omusaayi gw'ekiganda biti abatusosola kaakati tulina kweyiya naalongongo oyo nga zze naŋŋamba wisdom amuhiya
Yes, Kasatoma Taina Taina Vigno. Yes, who is there? Naja, Rabadaba, Chino Yiga. Wofuka Stava Quagga, Corona Wisdom, but Zabanga Yavana Mwenda. No, Musam, Vunanga Mubuka, Abobaton Yamwenda. Kubanga is it? Katonayam Pavana, and I'm a senior film. In Zomana, Wangom, Agana Kumara was so one Nancy. Nayatek a warm Wango Womun tumble. Yenin, I name Yakamukag. Yes, katinze tusu akumbu mabana na nyiga. Mbali tomanyi wange. Eh, kakati kati abuna abana bo tuna bano kola kula ba. Bora babo tupama ina wabwe bange. Kubana bajja ku street. Otsegede. Kataba daba cha nyigide. Kumugamba ko banaye kankubule. Kati olaba kakule kakalapa. Nze wonakere ncha ne mbalago mu kazi bagena mmogera. Kolabe chifana ncho kache chata. Echoli wa muwala. Eh, hey, sample, sample that. Kati wada mmutufu mabafandi mkati huyu mutemu ogere kati echo chimu echo kubiri echo kubiri ah tujja chogerera tujja kakati kati nganse ngende bungereza nga wengenda ngo mwana nyimirira maso nga ngamba mbo ate chiche chiganye echo kubiri buli abasiza mu covid mwabo osegedde chechi ganye nati abantu bayirawo oyo chayogedde chitufu njagala anechitu anti kati una manche ngendo kugera njagala wegendereze mbaga za abantu ze bakoze mu covid omuvubuka yena majority 98% abasiza mu covid embaga bakazi basadde muse balala papa ukanawe 98% abantu abasiza mu covid bawalabe batadde muse wachi abakazi abawala bakikoreseza advantage nti abavubuka abonyine abasiba mu gimu baavu najja ne sente atataze na sente nalongo mutuuse wa bungereza oli kuki olaba wasaba wano mbu abeera mu mbeera naali eri gye twali tujjeeku naye omwana nga mutuuse wa bungereza nga music akyaganye okujjayo oyakoma ku luyimba ki nazigaana ziringa zoli kiwaati nanga bakuwa biru ya state house nyimba ruganye omusajja edikenza jabuzi enensite nemazamu bu fanana tuzi na tuzi gwaruro no no sindika ne budget ne rugana kati gwo gamba yakoma kuluyimba ki mucyamu mucyamu rojje mwaka ki sijuke na mwaka ki obutwali ti zerana ti tusa aha miaka 10 na rumu tuli kuluyimba rumu yefude muimbi wa gospel abemba gospel bakola bati we celebrate him. Just Rokwanga star, Tino Mo Katikankuri Muchalawe, Maggie Bagamba Widow Yan, Namwandua AK-47, our sister of Badaba. Grammar is again. Omana to attack a continent, Namwandua AK-47. Titegeza omukazi tebamumanyi bamanyi na AK-47 nze tusobola kuwandika mawule n'ogamba nti bawandika Kaye Wisdom titegeza erinnya Kaye Wisdom lyesimba dda naye mukyala we batayako nti namwandu wa AK-47 actually AK-47 amusinga n'erinnya nga ali mu ntaana balala papa AK-47 ali mu ntaana amusinga erinnya asingani bonna combined and Jenko Gambia, I just saw a check out. AK-47, Ali Montana, all of them combined, I was singing at your Bora Bagamba. Namuandua AK-47, Yawa Sister, but not combined. Rubber Dabba, Kati Sivitia, Kati Bagasen, or Nogueva Sister Noli, Gueva Sister. That is one. Two, China Kukiriza. Nse nga nze comment nakola nagamba bwene era nkidda mu kamera lwene nene nze nakkiriza nti grenade official ansingako kubanga tumuyita abasajja bivule omwana omu yali bwati DJ yangamba buzito bwo bwana yabalu twali eri n'atamira bwati yali atamidde nenga omwana tayamba danda weya neka yona Nagao mana whatever data we are. Nay, no crow song, I'm waiting. I am Uganda Wangi. Oh, my Nanga Basaja before they are better.
Kakati. Binako. Eh? Olanga ina mutenda mutunde mu maka. Na bibeko yali bwati kati fenanga wetwali. Nenzikiriza. Kati ava kubone basajja mivure mu mpareze. Naba ne mimwaje jiringa bisimu abade sha. Oh mwana batuwanira akombe bakuri. No kati yo. Ah, je vais te dire, Abasajja bad black abeli avude nawa na kungiriza na gwaina katamu kungiriza nga amulaga lutwe oyumvuka gwaina anango luvuka lulunji nachuka bwatu anango luvuka nembo ewansi ogugwe yali akungiriza bad labadaba kati gulezo nenyi enyimba zoneza agana labadaba okuyimbwa zoneza gwera mu mpale yes kagadi ono gulunedi je apa Yari asolo sobola kubanga bonna basajja mivule. Kati oyo nalongo
era agenze okwetulabwa nakawaye kanze walabatapa yanso bulamu kati ekyokubiri kino kyeyagambye obutasoma nti kuwaabo nze nasoma nina diguri tebalaba ndozi abadde abigamba bannaffe bali abatalina ripoti za P1 yaayina diguri tuli ku masters byasoma byanjawulo ndi professional accountant. I'm a student of certified public accountant. Institute certified. Saga na kusoma bicom. Nga isima barabu. Nenko mao. No, I'm certified. I'm practicing good. Kakati. Yebye ya. Ye katena ya jatu wa gebi ya soma. Echokuri ya gambi. Nse kwa muna ba. Abu muna ba ogera. Banda kikoba walua inapote ya kampa. Nse mazemi ya kamuna. Na ngampangi sa muyenga. Nengamba anyway. Kozi ya anyo yu. Eh, integral yeyo. Ate chompoleza full figure kubanga chairman webu sabala. Yatugambe full figure zimba. Kati kwa totuny mizango mazee miaka munana ngopangisa muyenga. Ate full figure ngazimba busabala. Muba mwenkana. Yes. Kati nengamba nemu mumaze banga bagamba nze sura Kampala. Rubaka is Kampala. Ayagala sura mpaka akate. Munabe wa mwetewali ya yazi njoko. Bona! Ne mama wange, Kampala Central, tulonda gundi, Muhammad Nsereko. Muhammad Nsereko, eno mbuza chiamani wapeye kagwa. Kampala Central. Kandiloza, abada hafu mabali, obati yako za research amala. Chiri, evi ya gamba, get out of here, ajia kweru mama nyo. Olo luzungu teru wakila bantua taina sete. Hati alina mumerika. Echo kusatu, ate nukusia anti ajia kweru mama nyo, fetu wakila tutia. Echo kusatu. Ya gambi, za familia yanga ina sente, nakula mu sente, mufamili wano, ezi ina sente, wale uri deke ya hama segu ya. Mburi la yo, tumanyi sebagara, kubaganda, ba sebagara, ba murwana, ba chirumira, sigula. Sekalala, agaseka. Njagala banange ata abana babagagga tebogera. Sechanze. Nuwo musanga suri anko ngaga. Ndi mwana wa mugagga. Era abogera bali ndi mwana wa minister ne bakuba ninyimba. Banange ndi mwana wa minister. Bana na mugagga jangu bakore DNA. Bukyogerera nnyo. Baje bakore DNA oba oli mwana we. Kwa gachengamba woraba ngo omuntu ayasame nnyo. Wabera ku question mark. Bana ndi mwana wa minister nze kumulaba. Ndi mwana wa minister bakore DNA. Wawuri yango mtu, banda nga baza lalo, bagaga, famina ngaga, ngaga. Za tumanye ngaga, tusimanyi, tuzegomba no zegomba, bawava munu. Tiba, awate nobu gaga miaka atango. Otelede, siwuri yango, famina ye. Okumanya, obwavu we bukuruma, buku ogeza nebiye chisiru. Agami mbu nazari wa mchikomela katona. Ne Yesu Kristo, fabaza aliwe nakasoro, watu ugele tutia. Nabo ebyo byabadde abigambo olyo wa. Gwe okukulira mu kikomera nakyo kitegeeza paati omugagga. Yamazinze wamu bwati. Haa, just nedda, kyaka akoze ensobi. Ande abazaali ba mikomera baba ba maalo. Katosola kunga, ate sina kikomera ekyo byalimba. Teriyo mwana, gwe njagala nkulete abaana bakulya mu bikomera era obalaba. Otegedde, tebabyogera because it's a normal thing. Kakati nze neewuunyiza. Na yecho ekisemba chenya okugamba. Mubayimbi abava Uganda nze ndoza munno ya ine chipo cha kwata. Simumanyi gendo nonyereza. Atakumira vera bankumire. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.